Nzi kasigwa ntumala gansaba. Unsaba nze nkuzala. Toina mikono. Ndiwe nange bonna abasinga baafa. Baafira mu makomera. Kati sina nnyo mikwano. Mukwano gwa Meja Jeno Kasirye Gwanga badde asinga kibadde kisolo ekiyitibwa embwa era kibadde kizibu nnyo gwanga okubaako walaga ng'embwa ye temuli ku lusegere. Embwa ze zonna zibadde n'amannya ng'emu agiyita bo n'endala pachu. Era emu ku zobo yafa yasindogomya ebyasa ebyasaanikira Makindye yonna ng'agamba nti embwa ye yali ateekeddwa okugiziika nga ye bw'anaaziikibwa nga bamukubira emizinga mu bbanga. Gwanga y'omu ku bannansika abalwanyisa gavumenti y'Obote wamu n'omukulembeze aliko Yoweri Kaguta Museveni okutuusa lwe baawangula olutalo ne bajja mu buyinza. Wabula mu mwaka gwa 2017 yatutegeeza nti tebakyalabagana ne mukama we Pulezidenti Museveni kubanga yava ku mulamwa ogwabaleeta. Buyomba buyombi. Yogera okunywa omwenge. Nawo bagwalokoka. Genda mu bulokole mu. Mukyala wo tumumanyi mu bulokole. Tobuyindeetako. Newankubadde babadde tebakkaanya, Kasirye bulijjo akikkaatiriza nti yenna akwata ku Pulezidenti Museveni kimukakatako okuvaayo n'amulwanirira. Behind him. I'm always behind that man. Era bw'oyagala gwe ogenda okumeesinga up ne Museveni, better sure that you are going to mess up with Kasirye Gwanga. Wablono wadde yali yanyuka amagye yagaana okuyingira mu kibiina kya NRM. Era saagala na kaadi yayo. Never. Yellow, nzi nayambalanga gundi zange, no polo gundi ezo, t-shirts. I like yellow. Ne kasaba ajambala ne mbusuula. Sibwambalayo. Kubanga kugenda n'olaba oli ayambadde yero yenna agenda atumbiita n'obuuza kati sente ziwaziggyewo ezaaguze yogenda otumbiita ne mu yero ogibuulira. Era newankubadde azaakuzibwa ku madaala ag'enjawulo yagaananga okumwambaza ennyota ng'agamba nti abalina okuzimwambaza baana bato nnyo. Wabula ono abadde musajja gw'otomala gayisa mu maaso era abadde n'emisango egiwerako ku poliisi ne kkooti ez'enjawulo ng'avunaanibwa abantu ab'enjawulo olw'okukozesa obubi emmundu. Egimu ku gyasinga okuvaayo lwe lunaku lwe yateekera ekimotoka kigunduuza omuliro ng'alanga nnyini kyo okusalimbira ku ttaka lye. Omuyimbi Catherine Kusasira naye alirwawo ng'alojja munnamagye ono bwe yasindira emmotoka ye ebyasi lwa kumuleekaanira. Public tenkwatako kubanga mwe mujaajinga abantu nga bwe mwagala. Nze nkuwadde story, nkola decision. Siri mwana muto, I'm a general officer. Eno government ffe tugikoze. Bwe nkola ekintu ekyo, eno public eyammwe, mwe tubazadde wano jjo. You cannot make opinions about us. Ate mujja tusuula mu nnyanga. Gwanga nga akyabeere Makindye yagoba ebbaala zonna ezaali zimuleekaanira mu budde obw'ekiro ng'agamba nti eggwanga baalijja wala ye tayagala byemumalako ddembe lye baalwanirira mu nsiko. Ku bantu bonna abadde bamulinako emisango teri yali afunye bwenkanya kubanga n'ebitongole ebigaba obwenkanya omuli poliisi, amagye ne kkooti bibadde ng'ebimutya. Tetuli waggulu amateeka, mumwagala okulowooza nti tuli waggulu amateeka kubanga mulina obuggya. You break the law, we kick your ass. Abadde yakajja atongoza ekikwekwete ekifuuza abonoona obutonde bw'ensi nga basala emiti n'okwokya amanda ng'agamba nti ateekeddwa okulwanira omugigi oguddako. I'm fighting for you the young ones. Look at me. I'm 67 years old, but I'm armed just to go after you. Okay. Sure. Leave the nature alone. Okuva lwe yawummula azze akuba ebituli mu neeyisa y'abannamagye n'ab'ebitongole ebikuumaddembe abalala ng'agamba nti basusse obutiitiizi. Kasirye Gwanga aludde ng'alina obulwadde obumubala embiriizi wabula yategeezaako nti yali atuuseko mu ggulu naye Katonda n'amukomyawo. Nina problem baagala ne bankuba essasi kati gaali mangi naye erimu kati particles ezo ziri wano kumpi zikyalimu. Once in a while, I get attacked. Katimiyo jenafuna. Akamu kupat call. Kase mbela kako wana kuchi. Kumtima guange. Wala. Wali lano dala nituwela likidida. Nenu walezo na. Nibatani kano kubi kani na. Natuka yo ni mbuza kato ono njaga zaaji.
Mudwaliro jwa mubuliza. Eyo gure. Na kudamu ate. Ndayo okyaine byokola. Obubaka obukubagiza ku mitimbagano egy'enjawulo bubadde tebujjawo kyakuba nti ggwanga afudde ng'omuzira era naye kennyini nga tannafa yagamba nti ddala y'omu ku bazira b'eggwanga. Nze wendi, nze ndi muzira. You like it, you don't like it, ndi muzira. Kuba mmanyi kye nakola kyali kya buzira. Mukungubagira General Ronda Nyakairima yategeeza nti ba General tebafa wabula babeera batambuddemu butambuzi era naye bwe gujja okuba ono abadde muganzi nnyo eri abamawulire ng'agamba nti bw'anaafa abantu basigaze ebimukwatako ebiwerako. Olina okweraga ku nsi kuno luba lumu n'ogenda todda anti ne basigaze ebifaananyi nga bino nga watunulidde weekolera kasigalako. Carlton Scovia Nakamia, BBS Telefina, Agesigika Mudiro Lyo. It's a very expensive plant.